nsokulabako ssebo kuli Kayiro olugendo lubadde lutya omanye otumamaze ennaku nnyinyi ne tugamba owaayi ndowooza bingi byojjeeyo makula ki g'osinza olaba mu lugendo olwo lwofunyeemu? Amakula nsinze kulaba Mukama Katonda obuyinza engeri gyeyabukwata yina weesigaliza kintu kyeyalaga era nti kino kibe kyekyo ate era alina ensonga lwaki akikoze ki akyogedde ffe baana Adamu kuno tuzi tulinako amaanyi nnyo oba okitegera tetulinanako obuyinza bwonna Allah yabusigaza kubanga natutusanga ekifo kiri nga mpulira essanyu lingi nnyo mpulira obutawakavu ku mutima tulya nderelived mpulira ganinga zaliddwa bupya. Eddie oli superstar bwenyinza okugamba naye basuperstar bangi tebaddayo ku basics zetwanise ng'eddiini okuwa abantu ekitiibwa naye Eddie Kenzo Musujja ng'olina n'emu ku awaadi esinga okuba ennene mu nsi yonna. Katonda omujjukira ojjawo omutima ng'okujjukira Katonda wo nosobola obanga osobola n'okugenda mu bifo ebito nga celebrating nga umura anti ensonga eri bweti Katonda ono yennyini nga bw'olidde nze omuntu abantu abalina awadde ensinga obunene mu ggwanga era Mukama Katonda oyo yakola eyazimba sirina ngeri gyenyinza kumwerabira sirina ngeri gyenyinza mujja mu puroguramu ye yennyini ati gwenyina okwongera okutendereza kubanga ye yansobozesa kati we muvaamu ku lasiti nga amaze okunkolera ebyamagero ate mba nini kyova olaba nzirikira nnyo Katonda yankoledde byonna byolaba simaanyi gange nga bwomanyi naawe gye tuvudde ne we tutuuse kisibe ni beyond me abantu abamu bamanyi n'okunyuma achievement zo nnene nnyo okusinga kati awo omanyi nakuddiza kitiibwa Mukama. Kino kitegeeza ki eri abayimbi abasiraamu naye nga baawukana nnyo ebikolwa byabwe byawukana nnyo ku ddiini wadde nga bayimbi ate nga nawe oli muyimbi? Buli omu alina ensonga ze mulimu gwange sigujajinga bantu naye nsaba Allah basobozese basobole okuba nga bakola ebituufu. Ogereko eri abantu abatulaba birungi by'osanze mu lugendo luno? Ebirungi byensanze mu lugendo nkize ate ne mpulira nga ndi relieved kugamba mpulira essanyu lya nsusso nnyo nti ntambudde ensi yonna era nfunye buli kirungi ekikwatagana n'okutravelinga naye ate mbadde sibeerangako mu kifo kiri peaceful nga kino. It is my first time ever okuyingira mu muzikiti ne mpulira nga njagala kubeeramu nga saagala kufuluma nguwulira oyagala beera kana bakola jani eno bwe banaatuukayo bajja kulaba nyansi ekyusa era bajja kuba bambuulira. Ekino tekitegeeza kuva mu mulimo gw'okola tekitegeeza kukyusa bulamu bwo wabula kitegeeza kusembera eri Katonda ne weddaabulula ng'omuntu n'omusaba era yongera okubuleesinga mu ky'osinga okumanyi. Kati gundi musomo ky'omukulu gw'obaddeko gwa hijja gwa kitwagadde nnyonnyola nedda mbadde kuwumula wadde kuwumula ekitegeeza waba wayitawo bbanga ki okugenda ate okuddayo ku gwa hijja? Wenjagalira ndowooza baddayo mu August baddayo mu August kandi abe bwe naaba nga ndi free ate nabo mbegatteko bwe naaba nga ndi busy then next year. Uncle tusuubireyoko ku nnyimba z'obusiraamu nga omuyimbi avuddeyo n'okola wumula Katonda naye nze bwe mba nsinza Katonda nsinga musinza mu lulimi lwemanyi kuba naye teri musobya okuntonda mu kifaananyi mwente ate teri musobya okuntonda nga ndi Munnayuganda era njogera olulimi Luganda. Yalina ensonga ye and I'm here to represent my language whenever I get a chance to speak to God in my own way. So nzize nyimba za Katonda nyingi nnyo era nawe zimu ozimanyi era nkyaziyimba se ewe wanga leero nkyusizzamu ziri ziba style ne kaswida style okitegeera buli omu alina engeri gyategeeramu ensi ye naye nange bwentyo bwegitegeera simanyi oba ndi mutuufu oba ndi mukyamu Ali asinga okumanyi. Omukulu amanya taata amanya bantu makapumwaka mashallah ekibuzo kirungi nnyo ky'obuuza Eddie Kenzo Allah yamulonze omanyi Allah ng'anaakuwa hidaya Allah yawa omuntu hidaya kitegeeza obulungamu kubanga bantu bangi nnyo naye Mungu yalonda eki Eddie Kenzo si efe abamulonda Mungu yakola ki Mungu yamulonda. Uncle Eddie omanyi abasinga tukumanyidde nnyo ffeene ewaffe ndi musajja musiraamu okimanyi bulungi seetaaga kwogera Luwarabu kumu kumufaaminga nze Idrisa ekyo kikuwa buwikkubo
okumanya nti ndi musiraamu ate adiriisa alina nniya ey'obusiraamu eddiini eddiini kama kuongera okukola byosoma